Ebirwa byerabirwa nene nakuzo mwezi nga 10 omwezi ogwa mai omwaka 1994 lunajukirwanga bwe bwali bwe buti ngina kuzo mwezi 10 omwezi ogwa mai omwaka 1994 Nelson Madiba Mandela yafuka president w'eggwanga lya South Africa omuddugavu eyasookera ddala. Nelson Mandela luno lwe lunaku eyasooka okutuula mu ntebe ya South Africa anti lwe lunaku lwe yalayizibwa ng'omukulembeze w'eggwanga eryo omuddugavu asookedde ddala. Mandera eyali amaze emyaka egiwerera ddala 27 ng'ali mu mbuzi ekogga era ng'ono yali yatwalibwayo lwa nsonga za byabufuzi. Mandera yagamba nti akaseera k'okuwonya ebiwundu kati we twogerera katuuse anti namungi w'omuntu omugwanga lya South Africa yali amaze okumuyira obululu sabiiti bbiri emabega era nga wano abantu abawerera ddala obukadde 22 bwe bwamulonda mu kalulu akaasookera ddala kano nga keetabwamu amawanga gonna omwali abaddugavu ssaako n'abazungu olw'ensonga nti gye buvuddeko abaddugavu baali nga tebalina ddembe lya kwerondera bakulembeze be baagala kubanga baali basosolwa ebyensusso. Wano namungi w'omuntu yayiira Nelson Mandela akalulu eyali ajjidde ku tiketi y'ekibiina kya African National Congress. Nelson Madiba Mandela yazalibwa mwaka gwa 1918 era ng'ono taata we yali mwami eyali akulira aboogera olulimi olutambo muyite chiefu ow'eggwanga eryabawosa wabula mu kifo ky'okusikira kitaawe. Ono yeeyongerayo n'emisomo gye paka ku ssettendekero era bw'atyo n'atikkirwanga munnamateeka omutendeke mu mwaka gwa 1994. Ono yeegatta ku kibiina ekimanyiddwa nga African National Congress ANC. Kino nga kyali kibiina kya byabufuzi eky'abaddugavu ekyali kirwanirira eddembe ly'abaddugavu mu ggwanga erya South Africa eryali likulemberwa abakabbulu oba bayita abazungu okuva mu ggwanga ery'abadaaki mu 1908. Obusosoze bweyongerera ddala mu ggwanga erya South Africa anti waliwo n'ekibiina ky'abasosoze ekyali mbuyiza kale olw'okubanga waliwo ennyonta y'okwagala okulwanirira eddembe lyabwe. Ekibiina kya ANC bwe kyajja nti kizze kulwanirira eddembe ly'abaddugavu abaddugavu bangi nnyo abaakiyingira kale bwe kityo ne kibanga kyakulanga enkya n'eggulo. Bw'atyo Nelson Mandela n'abeera omu ku bakulembeze b'ekibiina kino mwaka gwa 1952 bw'atyo nga ye yali omumyuka w'ekibiina kino. Mandela bwe yabeera mu kibiina kino yateekawo embeera okulaga nti bagala eddembe lyabwe bano baategekanga okwekalakasa okuzira ebintu by'abazungu giyite boyikooti ssaako okutambulanga ku nguudo nga bagenda balaga obutali bumativu n'ebikolwa ebirala eby'obujeemu ebigwa mu kkowe eryo. Omuze guno bwe gwayitiriro gw'okukuma mu bantu omuliro Nelson Mandela yakwatibwa emikono ne gigenda gye gitaliira ntungo bw'atyo n'ayingizibwa mu mabusu era emyaka 18 kw'egy'27 egyasookera ddala. Ono yali mu kkomera liri ery'obulabe eryali ku bizinga bya Ruben erimanyiddwa nga Ruben Island Prison. Ono yateekebwa mu kasenge kake yekka nga katono ddala nga temuli yadde obuliri kalenga bw'atyo bwe bukya atwalibwa mu birombe by'amayinja n'akozesebwa ng'omuddu bano nga kye baali baagala akkiriza obukulembeze bw'abazungu era nti tagenda kuddamu kukola fujjo ekintu kye yagaana. Mandela yayina eddembe lye ery'okuwandiika era bw'atyo yawandiikanga amabaluwa agaafulumizibwanga ebweru ssaako n'ago ge bamuwandiikiranga mu kkomera gye yali kino nga kyakolebwanga buli luvannyuma lwa myezi mukaaga era ng'omulundi gumu mu mwaka ono yakkirizibwanga okusisinkana abagenyi naye ng'abasisinkana eddakiika 3 zokka ne bamuggyawo ekitegeeza nti mu myaka 27 gye yamala mu kkomera yasisinkana abagenyi emirundi 27. Mu 1982 Mandela yakyusibwa ekkomera n'atwalibwa mu ddala erimanyiddwa nga Postma Prison lino nga lyali ku lukalu bw'atyo n'aggyibwa ku bizinga mu mwaka gwa 1988. Wabula mu 1988 ono yaggyibwa mu kkomera ne bamufunira amaka mwe yabeeranga giyite cottage bw'atyo n'abeera nti asibiddwa mu maka house arrest. 1989 F.W. de Klerk yafuuka pulezidenti w'eggwanga lya South Africa era bw'atyo ye ng'awulira ayagala nnyo okulaba ng'embeera eno ekomekkerezebwa. De Klerk yali musajja ayagala emirembe era bw'atyo yajjawo okuwera okwali kwateekebwa ku kibiina kya ANC bannabyabufuzi bonna abaali mu makomera abaali balinze okuwanikibwa kalabba bonna n'abisazaamu n'asazaamu n'okuttibwa kwa bannabyabufuzi abaali balinze okuwanikibwa kalabba abaali mu makomera. Bw'atyo nga nnaku z'omwezi 11 omwezi ogwa Februari 1999 n'alagira Nelson Mandela
Atebwe wano Nelson Mandela yava mu komera bwatyo ne baba kenzikiriziganya ze baatuukako okusobola okumalawo obusosoze mu ggwanga eryo nga 26 Apuli 1994 akalulu ak'emirembe kategekebwa era bwatyo Nelson Mandela eyali akava mu komera n'akawangula ng'ayita mu kibiina kye kya African National Congress wakati mu mbeera eyo waliwo omukago ogwakolebwa ogwamanyibwa nga National Unity Coalition muno nga mwalimu ekibiina kya Dikilaka ekyabazulu ekimanyiddwa nga Zulus Counter Freedom Party era ekyaddirira ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa May 1994 Mandela yalayizibwa ku bukulembeze bw'eggwanga lino erya South Africa. Ekituufu kiri nti Mandela yali musajja wa byafaayo newankubadde ng'abantu baamwagala nnyo mu ggwanga lya South Africa ku ssemazinga wa Afrika yenna ne mu nsi yonna. Mandela yafugira ekisanja kimu kyokka entebe n'agiwaayo era teyaddamu kwesimbawo. Ky'ova nti n'okufa kwe bangi nnyo kwabanyumira olw'ensonga nti baali baziika omusajja omuzira ddala. Ebirwa birabirwa n'ennaku z'omwezi nga 10 omwezi ogwa May 1994 lunajjukirwa nga